أين من ثنيات الوداع الله وجب الشكر علينا مرحبا للعيدا أولاك وعد وزبون يولو نعم وعد وو نعم وشتي ونبي محمد صلى الله عليه وسلم أين جيرتي بغاتي مدينة يثرب أزي بمسانيو كيرا الله أكاد بغا مامد نعم kuba kujukira naam kinemboka agenze amaze myaka meka emyaka ebiri ali muwanga tali uwe tali wawe akomyewo bamwaniriza nabi muhammad nembogo bamwogera ko kuba buloto manyaje wava rahmakullah tomanya woli atomanya bova woli kugenda wa Kwa tuko sisi bitabo bino, abantu bategeze wa obusiramu bwaffe gye buvudde. Wawe buli, na butya tuvaawo tugenda ati tweyongereko step endala, tukozesa tochi ekuba gye tuvudde, ne mulisa we tuli, ali tujimulisaako maaso wali, naye nga si bigambo, wabula tukozesa ebitabo akati ebyawandikibwa. Ojja kukozesa ekitabo nga kino, ono ali ku ngulu ye Mulangira n'Obumbogo Kyabasinga. Gwe twagandi mu kusooka yali bwana. Yali Nuhu era erinnya ojja kulaba nti ate teyali erinnya lyokka eryo waliwo amannya ge amatuufu nako tujja gatuukako naye kakati tumulaba nga Nuhu Mbogo Kyabasinga ekyamutumya Mbogo kwali kulwana Mbogo gamba lwananga Mbogo Professor Bas Kiyimba bwe yali amwogerako kuba tukozesa byawandiikibwa nga wandi asoma ebitabo bya Henule byasoma ebitabo bya Gray Professor Bas Professor Bas Kiyimba y'omu ku basomesa mu ku gundi ye Makerere wano oba ayina fakate gyakulira nina kusonya lwala simanyi waali tusaba lakkirize era bwe kiba wekitunjye baza bonna bakola kye bakola okulaba nti ajjanjabwa alhamdulillah baamina naye Professor Bas Kiyimba bwe yali nga ayogera ku Mbogo yagamba nti erinnya lino Mbogo teryali lirye wabula lwananga Mbogo lwananga Mbogo Mbogo lwe njijukirako nga sinagenda kulwayo ku mboozi yaffe olwaleero maina katunyumya nga sekanyumizawo Mbogo waffe Masaka alhamdulillah baamina yatta omu ku basajja ba Katonda omusajja oyo bamwitanga Sheikh Muhammad Mayanja yakulirako disitulikiti ye Masaka Mayanja yali ayigga Mbogo n'emmundu nga alina emmundu zino sasirimu nga alina layisinsi nga disitulikiti wa Masaka nga yatulisa ku Mbogo zinalata ku Mbogo kulaba ennyama y'Mbogo ewooma bagikola mikalo ava okugenda ogiyigga musajja wattu kwolwo bwayigga Mbogo tefa sasirimu ajukuba essasi ava eno ng'omusiraamu egudde bambi masikini ayagala genda agisitule agenda agyesale bw'atuuka wali ogenda ogituukako Mbogo yali esirise busirisi weti agenda okwagala ogikwata agisale Mbogo n'eryoka emutu gyefumwe vup ne mukasuka waggulu naye yali yamulinda dda ajukuba essasi liginoze kumbe tennafa bwe yamusitujje ejembe ne mukasuka waggulu ate Mbogo ekulinda n'ogyogwa kuno yamusajja muno bamuleese ewaffe ekitusiima eri ng'amaze okufa naye bagamba nti waliwo enjogera egamba nti bala Mbogo emusse yabwazitta atyo omukazi bagamba nampulira zibi bamuga nti bala Mbogo emusse agamba nti bwazitta atyo yagamba yagamba nti kabuze katono yemutte naye bwazitta atyo kiseera ayita ku lugwanyu nampulira zibi bamugamba bale Mbogo emusse bwazitta naye bambi Mayanja Mungu amusaasire kubanga omu ku bakulembeze b'obusiraamu mu Masaka ate Mbogo yamutta naye nga tugamba terwana nnyo kyebava bagituuma mu jjajjaffe omulagira Nuhu Mbogo Kyabasinga nti rwana nnyo ng'Embogo atuuliriza muganda wange wenna tulaba ku lutimbe luno gagadde olutimbe lwaffe olwa Salaamu TV twekweyanziza webale kubaako webale twagala tuli mu mboozi yaffe ya bulijjo ne muganda wange sekanumiza Alhaji Yusuf Badru Ntege Sebanakitta tutunuulira ebigambo ebyaliwo tunuulira ebigambo amazima gakaawa ebyawandiikibwa mu bitabo nga byogera ku basajja abanene mu Buganda ne mu Uganda wano okutwaliza wamu Uganda ya wamu abaakolera eddiini y'obusiraamu baali bakya bebaani emumu ntuyogerako bibaali nga bakola nga tebannasiramuka oluvannyuma lwe baasiramuka afa llah amma salafa al islaamu yajubu ma qabla obusiraamu bubiika byonna bibaali nga bakola ebikyalo birungi
naye basiramuka bafuuka batya nga wala amuteesa weyafuuka muteesa twamwogeddeko yafuuka muteesa oluvannyuma lw'okubanga ayingidde obusiraamu n'ategeera obusiraamu n'atandika okubanga ateesa musajja omulungi yali mukaabya yali mukaabya yalina amannya amangi kati gaali malungi naye oluvannyuma lw'okusiramuka watu yali tuzeemu nate era biidhinihi jalla waala twongere okunnyonnyola n'okunnyonnyolwa n'okunnyonnyoka ensonga ezaaliwo biki ebyaliwo tegere gye twava ne we tuli ne gye tulaga nga muganda wange wabagambye tukuba tooki masha allah wetu yotandise lwaki tukola ekyo nga tusinziira wano wennyini ku kyalo mbogo mumaka g'omulangira mbogo wagalamidde enjumba eyo giraba yennyini yennyini enyumba gyolaba mu background yennyini enyumba ya mbogo ezimu ku nyumba ezaali wano ezaalingamu abazaana bambogo mbogo yasulangaomwo era mbogo n'agalamizibwa wano wennyini wetuli weyagalamizibwa n'olugya lwa mbogo tuli wano bujjajja abaana yotwe tubeera kifulayo twe tweyagala mwana ogende wa jjajja olya bigagu wemutyo wobeera abazzukulu wetu wetuba lwaki twogera mu kaseera kuno ku mbogo n'ebyafa by'obusiraamu lwakuba tulina omukolo gw'amaddaga mbogo ng'ennaku z'omwezi asatu ku sande ennaku z'omwezi asatu omwezi guno gwennyini ogw'omusanvu omwaka 2017 guno nno gujja kuba mulundi gwa 12 bukyanga nno ku mbogo akomawo okuva mu buwanganguse jjukira nti yawangangusibwa mwaka 1893 n'akomawo mu 1895 oluvannyuma lw'okusoma eddiini okunyonnyoka abantu nomwaniriza ensonga lwaki kaswidi ogirabye nga mubutuufu ebadde yakwaniriza nga yejjudde essanyu nga egitwaniriza mbogo sekanyumiza nga we twakomyeakusomye okubeera naawe omulabi omulungi wa Salamu TV nga tutunuulira Muteesa n'engeri obuzibu bwagenda asiŋŋaana tulabye nti okutayirirwa baakimugaana mukama mukwano gwe gwadayagaliza obukulembeze obulungi ku mulundi ogwayita twatunuulira abo wali nga oyanjula nga abakulembeze abalungi baagaliza bannaabwe birungi Gaddafi mungu amusaasire bwe yajja bano abakulembeze bonna naye muyasinga okuwa yawa his excellence kulaani simanyi kulaani eyo gyeri naye nga yagimuwa kiba kitegeeza ki nembogo Muteesa kyavaweza munne ebintu ebyo so abakulembeze bwe batwe bakola baagaliza bannaabwe akati wali tumaze okulanga obusamu mu bumbu bukadde naye ate mulimu obuzibu ng'ekirungi bwe kitabulako bizibu agamba nti ensonga y'okubiri mu kutayirirwa tulabaobuzibu obugirimu yava ku baami be ne nnyina bano baamukomako yeewala ekyokutayirirwa abaami ba kabaka bennyini abaami be nenyina yennyini mugatogeza newotayirirwa ekyo nakyo kizibu gyali ayagala okusiramuka ayagala okusiramuka ngaakuliko okutayirirwa naye bamuganya okutayirirwa agamba nti kabaka Muteesa yali ayagala nnyo okutayirirwa kyokka nga tannaba kyeyava aweerezayo musajja we masaŋŋanzira atayirirwe era abeere ekyokulabirako njagala ofune ebigambo bino twongere kukigambo tutunulira ekigambo mannya kyerinnya olusi gwolifuula eribi oba eddungi mandwambi okyamujjukira mujjukira mandwambi nga alidde mu kisiibo kakati atuwulira omu ku basajja baabalala masaŋŋanzira wano mu buganda ekimu ku bifo omusinga okukuŋŋaanira ebyokoola gaba maki masaŋŋanzira beyambuliramu ekyoyinza okiwakanya amasaŋŋanzirawo ate era ne mubusiraamu lubaale shayatini biteega lukuŋŋaanira nnyo awo naddala amajini kyova olaba waliwo edduwa ng'oyitawo kubanga kaŋŋaŋa waazo bwayima ku nnyanja oli azimanye ennyo kapiteeni waazo oba kamanda waazo azisindika mugende mu masaŋŋanzira kakati fuli omu oyinza okwyita nga buliwoyita oyinza wosiŋŋaana amasaŋŋanzira kakati zikwambala ziba zanozeddawo okusula ogenda nazeewuwo kyova olina okukonkona ng'osoma edduwa soma edduwa ne salaamu n'ogitoola bw'otezisoma awo kyova oyingira nazo n'oyingiza neddyo nogaba bisimillah oluzigobye bisimillahi kharajina bisimillahi walajina omaze ozigamba nti temunyingira naamwe musigale era ozikaaba naye bweyingira obuyingizi bwoti nga nosangana zino zebagudde dde akawungezi nga zayingira edda kubannabbi atuga ndi mubikke ku byombo byammwe tubaddiremu eddiwoyo bisimillahi kharajina bisimillahi kharajina wabisimillahi walajina wabisimillahi kharajina
Walajina. Walajina. Elinya ya Allah litwasoseza nga tufuruma. Bismillah tuwakkatu ala Allah. Wala hawla wala quwwata illa billah. Ofuruma atere bisminya ya Allah lyo yingizango komyewo insongalachi. Jukira ne muchala wo wobade bungera. Yadide byombo byonna wombaka bwatu gamba. Yabibiseko nagalawo nabana nabayingiza. Kakati kokenzo kuta masangazira. Ode wuwo osomye duwenu. Ozilese bweru nebo otosoma oyingira nazo kakati awo amasanganzira tubade kumanya ono bamwitanga masanganzira omuntu enchainzo tulabano ne yetuma masanganzira ekikunsi kwetu masanganzira newe tume masanganzira okole ebyo busilamu kyebwagala naam mwanga makapa tata wakapa yali ani mumu bimanyi tata wakapa Abu Hurairah Abdurrahman bin Sokhari Ad-Dawsi. Oya gena kuingira mu. Amanya gena bige mu. Agena kuingira mu iro. Ah si wambuliro. Neyo ta ngao no muntu wawo ni wawe tata wakapa. Kamuloza ndi wambuliro. Kaka ni masanganzira. Engeri jalo ku mulembe kwa mutesa. Erinya masanganzira si dunji nyo. Naye gwo lyetuma kole birungi kyemba dengendera mu. Ngabo laba mandu ambi bwatasiba ne bamuvunana. Ozade obutasiba. Jukira nyuma nsi wagala twera bile. Je tuvudde. Ne wetuli. Atasiba tyalika korokoto. Anti yali amumera mu kisibo. Kakorokoto. Kati mandu ambi. Manda ambi. Yali wamu kubamu kwata. Ozukisa bulungi. Era gojja kuba kanyumiza anganze. Mandu ambi. Yakwata kakorokoto ngaide mu kisibo. Kakati yabereza mandu ambi neri nyalie. Bwabire mu kitongole kizikiti. Nalwanira obusilamu nakwata kakorokoto ngaide mu kisibo. Amune echo genyali mandu ambi. Atembi. Embi. Tugeza ko kujayo chimu kigambo chinga ola bachi na kigambo. Mbi ate zi. Fatu maundo katifu twafulawo. Nze bobo mpisawo nga mati kumbuzi nya. Nile twa manja bwanika. Ofatu kanti a mteka kumbuzi nya siita wawo. Nanze boita obuntu si chama. Olinga bana bagama. Si chama obonde message. Olinga bagama ti tractor. Maguru mampi. Masomoji mama. Maguru mampi. Tractor. Baby sigadi. Naam. Naam kakati ngamwe mbati gamba mandu ambi akuteka korokoto amanya si chikuru. Twaga nyama nyanga tugetume tukatuma ne tubenga tukole ebintu ki ebirungi. Kakati obusilamu obumaze okujja bamuganya okutayirirwa. Tugambi kino tayite chikwata. Asindiseyo mwasindiseyo musajja we. Masanganzira. Masanganzira. Olide bwasindi kayo masanganzira. Ngecho okulabirako musonga yo kutayirira. Bwasindi kayo masanganzira. Agandi asindiseyo masanganzira yawona bulungi. Amusinze okutayira. Bwatu mutesa naye namalira. Naye naye wayo atayirirwe. Kyokka kino tekyatuukirira. Olw'okubanga abakungu be awamu ne nnyina baamugaana. Abaamugaana okutayira baali bakungu. Ne maama we. Ate maama we nawo mumanyi. Naamu. Ye ebyokutayirira tekyamuganya. Nekyo ekyokutayirira tekyamuganyisa basajja be abaali baagala okutayirirwa. Wadaga ne maama wadde oganye. Naye abakungu bange. Naye abakungu abasobola bagire ki? Batayirirwe. Ne bw'olaba mu ntandikwa yabakkiriza okusoma Kulaani. Nasawo n'etteeka n'ekitongole kizikiti. Era tasaba n'avunaanibwa. N'atasiibye n'agira ki? Agambye obanze muŋŋaanye nga maama oganye. Baabakungu batayirirwe. Nga bw'otwalidde n'ebbira. Eyali muganda we yali muganda wa Katikkiro Mukasa yono yeetayirira yekka twagenda abasajja beetayiriranga nalumuli olw'ensonga nti omutayirizi yali akyali n'abanja ab'okutayira abantu amakumi asatu agaasooka okutayirwa be bano wammanga asatu masanganzira gati omu matembe bulega mutabani wa mwekwenda babiri Karule mutabani wa Mayanja naise omuddu wa Katikkiro Mayanja amulane tuzinde Musa Butemedi Yusuf Sebakiwa Mustafa wa Makonge Businde Adimani Kiwanuka Bukuru mutabani wa Subi Sudi Jita Awono ya mugana aine ogana ne jita ayinzo kuba haji jita anategeza sebata Abdul Aziz Maleku bila muganda wakati kilo mukasa bamutalira Kigwana Juma Matembe mutabani wankata ono yabasinga bonno okusoma Mungu amusasi Matembe Abdul Kadir Chambade Musoke Nyimunyezi Nakuboga Muwanga Bwetunyu Botugunywa ole kale ulire erinya botugunywa yesire mukana go
Chigambo chobwa kanchanikira kabaka mugamba ntichi obutatayirira uri mukafiri uri mwakanyi bagamba kabaka bagamba kino cyanyiza nyo kabaka naba abatari batayirire ewe bacho cyaleta we bibinya nate urubinya bifite ibinya bitandika naam ikibinya cyabatayirire gande cyo kimu kimu ikibinya cyabatayirire ngashikurembera kabaka cyakubiri ibinya bimeka mu Islam bibiri bitandise tegeze ibinya biri urwa rero Tabizze tabizze rwalero ne muntandi ko yobusamu Uganda abamu Uganda byaliwo twainawo abali abatayire na batali batayire atuliza muganda wangira tulaba tujja tandikira wenyine katuvude mukumula mu insha Allah taala jukira tuli kumanda ko mulangira bwana chabasinga no kumbogo ani mbogo ne yavawa soka ntuku mempenda osobote kira mbogo no bulungi nnyo omunnyonyeke nengo tegedde osalamu wavwawa Sambu ya gajamu ruwairo, buze bubira ubutia, buze bichevi ya liwo, bani ya waso kutahirwa. Ulabi ya amanya, makumi ya asatu, amasajia na amanya gawe kibayina, wetugunywa, wetugunywa. Basi na mkana go, baba tajira, kwetu yoli, insha Allahu ta'ala, tujatani kila. Wenyini, wenyini, nga amasajia baga, bauli, mtufunye yiminja bibiri, echa abatahiridwa, na abatahiridwa, abakulembirwa. Kabaka eita tayiridwa lwachi olensonga nti nyina eri amuganye n'abakungu abamu ngabamuganye n'abakungu abo sulubatigira wiche tujabatigira insha Allah taala ne programu ya feno kumanya usilamu bwali butya amazima gakawa tuli ne muganda wange sekanyumiza Yusuf Badi ntegese banachita atusomera ibitabo ibya wange wawe byawandikibwa abasajja abakungu abali abovunanyizibwa baina references bakora ambasajja abazungu n'ebitabo byawandika sologena bookshops ezenjawulo no bategera no basomako nenga mbobo bawandika ebitabo ebyo muri mukadde waffe Alhaj Badiru Kakunguru mutamani wa mbogo yennyini then mukadde waffe Alhaj Mustafa Mutiaba no mukyala owekitiibwa Alhaj Mustafa Mutiaba no mukyala we bawandika ekitabo ekyo era ebitabo bitunulamu kutegeera ebigambo by'obusiraamu nsaba nnemibalu isaayo nnyo bitwakumi wabadde wanyuma nnyo wabadde wanyuvu ku nsonga yokutayira eno yaliko ebigambo ebinene wuliriza sekanyumiza byatugamba era twagala tuwongere obajjukiza obulabe bulungi basalamu tv ni bino ebitabo nga biwedde tujja kukwatayo ebitabo alanga kkiriza naddala ebikwatagana n'okuba nga birimu ebyokuyiga mulimu ebyafaayo ebiyamba omuntu okuva waali okusobola okweyongerako maso tulabye nga kabaka bamuyise omu ku bawakanya bakafiri kubatatayiriddwa era tulabanga bannaffe tufunye ebibinja bibiri bagamba mu kitabo kino nti kabaka ekyokumuyita omukafiri kyamunyiiza nnyo n'anyiiga ate kabaka bw'anyiiga abo n'abala nemboko bazifuna simanya awo tebakiraze naye ndabanga anyiize ng'asiramuse okutta alinga akuvuddeko akuba bukubi n'okusiba abajulizi ebyo eyo mu 1986 abaisiraamu abawerako baayokebwa era ne battibwa e Namugongo ekitegedde ekyo Namugongo abulibagere nga tebamanyi naffe gye tuli lwaki waliyo n'omuzikiti kino kyali kiragiro kya kabaka Muteesa asooka ensonga ezaavaako omutawaana guno zaali nnyingi esooka ku zo yali ekwatagana n'abaisiraamu abaali bamaze okutayirirwa jukira asatu getwayogeddeko omukitundu kyaffe kisoose bambi baabo bebamu ku bagenzi batandika okunyoomoola n'obutawulya kabaka ne bagaana n'okulya ennyama etasayiddwa ku musingi gwa buisiraamu fe abatodde shahada ne tutayirirwa ate tudda tutya kumwa batali batayirire batandisa okunyoomoola kabaka n'ozaawulabawo bakyamu batuufu naye sheeka bera wa mazima okulembeza bamuki
abamukulembeze Islam bugamba nnyo mukulembeze ati necho kuchaliko soma aya ile gamba mutiechi muti Allah subhanahu wa ta'ala itakullah aya inawe minkum ulul amr minkum nenga inawe itandika ayo allatina man takullah Tujaji Allah subhanahu wa ta'ala nomba kawe naba kulembeze ulul amr minkum abali mumu abakulembeze mtu inokubangu ni mugongo yaba minkum wabano ye mutesa baino mugondera bobaganyo baganyo baganyo fa abaslamu se nafutayirirwa atakwa tatu mutayirire olaba okule nyama esalidwa mutesa na abantu be Lumu yabalagira okujirya ennyama chokabbo ne bagana bwe bato ne bamujemera kino kyamunyiza nnyo ensonga yokubiri yava agamira kino kyamunyiza nnyo ensonga yokubiri yava kuba kungu bakabaka abali bakimayindi singa kabaka atayiriro nabo bani rugendeddemu bano bali basilamu Ndina banga abatido butibu. Ah. Kwa Islam kwa batia mtu shahada. Niba no Islam babu kulanga. Ni patro bazi kulanga. Ebutitizi bobaye. Ebutitizi. Olokyo nyo kuwo musayi. Olokyo kusayira. Atena abantu bakimanye. Vakufu bataidenga tulibana bato. Nyo musajjo mukuru. Kaka ningeno jendi. Obagwe joli. Oba batani bafumana bali abali makerere. Amukusiningoyo. Singati simusilamu. Oba mlalani goinzo kumanya atani singa batukeza bukeza shafinga tabani muslimu anwa janga tabisimu akiramu oba ndumwandi akiramu kula kujinja saka Mustafa mtuhe akiramu kula kumugogo wetayirire oba bakutayirire asansa baga nechirunji kumulembe kuno abantu batya wakatayirira kubanga okutayirira kuliko okusanyalaza kuliko mulago kulika maluwaliyo abatayira Ona kusatu mtu wa wenye. Dressing jipa kula competitive ulunji. Kakati manava agami tolu. Kabaka ya atayiru na bandi lugende. Singa kabaka ya kutayiru. Na bu bandi lugende demu. Olo kutuyo kutayiru. Awasila echintu echi haba vila mu. Okuti wa. Njaga tudeo kuma ule. Kino chamu nyiza nyo kabaka. Ensonga eyo kubiri. Yava kuba kungu baka baka abali bache. Singa kabaka na ya atayiru. Na bu bandi lugende demu. Abantu abaisilamu ekintu kino kyabaviiramu okuttibwa ensonga yokusatu tugende maso nsabukirize marukunyola gwembisemu awo nti Mutesa tiyatirawo bantu bano ekisooka yabawo wazi yokwerongosa n'okubanga baje mulukuka tiyabatirawo ekyo kyo nkitegedde kubanga olala yabagamba sinzawo osomye tulala yabagamba nti kale mulye ennyama ne bagaana Olala olunaku olulala kitegeeza nti bali bamaze ebbanga olumu yabagamba bali ennyama olunaku olwo kiraga nti bamujemera ne bajema n'asigala nga abalese ne bakola ki ne bajema ensonga eyo kitegeeza Mutesa yagezaako okukwata empola nyine bigaana ne bamunyiiza ekyokubiri yalina emikwa abantu abali bamwetoolodde abakungu kyoba tusabira abakulembeze okuba ne bitwana tasaliha emikwano n'abamwetoolodde bonna baministers baani nga balungi Kulemisa inzo kubanga simubi. Na influence ba nujima musako. Ebisele visingo mwenji yeyonona. Nile etuwa uzivu. Chovola ba. Mwari mwo kuta. Mwanyumono haba sajiba na haba. Kungu haba mwa haba doktor hiriru. Mwaga amanti ya hubo naba jemi. Mwaku jemi. Bati. Kabaka ata hiriru wanabo. Bandi lugende demu. Olo kuta kuta hiriru Bebo boyo gerako. Mwikisera bali miriranga abasilamu. Choyo gedeko. Beba naba mwetolo de. Bali miriranga abasilamu. Ekintu ekyabaziviramu okuttibwa. Ensonga yokusatu yali yeekusa ku nsomesa ulire nsomesa yaba amasheke abatuluki abava emisiri bali lukulwe mugoberera amateeka g'obuisiramu okusinga bamaseka abava empwanyi butuluki ogimanyi itake naye abatake bano bajja emisiri bava emisiri bajja wano okusomesa naye bagandi nsomesa yaabwe yali kangala singa ekyuma kitondo wa muliro Obama anda. Nga singa kabe mpwanyi wategedeyo. Ye kosti. Mpwanyi Zanzibar. Abafude Zanzibar ku kosti. Ye balungana. Bava mpwanyi. Naam. Kwa bali mbali bine hikima. Wali mawaidha tulu hasana. Ya. Nema aba otomani kari. Imani kari. Naam. Webatu kwa kuno. Kwa basa nyukira chukura cha Mutesa. Chua buta tairirwa.
bano ba ba hikma wal mawaidha al hasana baga ngwatana tayirwa kasaya tola shahada bale abavudde emisi bagamba batyanti eh tiyatayirwa ulira we bantu kwa kuno tebasinyikira chikola kya mutese cho butatayirwa bata niko kumuita omukafiri nani go bayita omukafiri mutesa kabaka wani kabaka buganda ne balagira na abaisilamu buganda okunziwa muziki tyo obujja olokuwange je jaliwo jali tejolokede makka eri kibula kya abaisilamu ejali ojolokede buvwanjuba natwali nobuzibu tikwali kutwali kutesa aite kwali nakupasomesa balagira bulagizi bana anti ingeri jibaze ne imani kali bishintu siku kisomesa siku kiyigiriza bachusa buchusa bintu paka paka ngaluo omuntu yatwalawo tutulewo nitutulewo ebanga tugenza okumeyo mukulembezo yaliwo amunataja namuja ngona tutabagama tukoye ebintu byabuntu okumala gajanga kakatwagala jaje misana waluo msango gwaswala ba ona atugamba nte kitulese wano ajje twagala jeki ajje misana bamukwasa report chichi misana babewo tanikira tutulawo Yero mukulembezo omu yali mukama waffe atula kasozi kano bakata bateka muzukuli chadondo oya tudde kale akasozi kabazukuli gaye mukama waffe ngajja kiro naje natubuzako ngajja kiro natukomaninga naliko mukibinjanze kula Nyenye nyenye bila bakku. Songa zo musilamu zirimu. Au kwa kakani. Ngaya bazungu tewe bazirimu. Nali wawo. Awo zirimu tara. Makati. Kakati yajanga na atubuza ke kiro, na atuwa amanyi, na atusomesa, na atubulirira. Kyengeza ko gama. Kye bintu kubikwa atampola. Kwa atampola chiku. Abagenda balinga tuino nakulumu. Naam. Abavubuka na nkulage ekifaananyi kiwo oloko kireeta ku kino kuba tugamba nti ebyaliwo bwe tubiteeka ku biriwo biyinza tuyamba abaagenda wali nga ono omukulembeze ono gwe tugambye ow'okasozi kano akawambogo limba zukuli yatugamba nti bili hikima wali mawaidhatul hasana mubakwate mpolampola kino olunaku ki mu dalasa zaawo tusomesa abalina olumu tugamba nti lwaki tuba n'olumu nga bali balina mukaaga lunaku omusanvu Notufuna musanvu. Yagamba kwa tempora. Yagamba mbasomese. Era bavu abasajja bakulu bayingiranga ensomese eyo. Mweni ndaba ndi omu kuba kuuma wu. Sagala gandi banyumiza binyumize. Nandi kusalamu TV sauzi ni yaba omu ku yaliwo. Kakati ekyadira ki. Kandi nakulumu terumala. Tututolo okubiri. Abagenzi babiri omu yali Islam. Omulanga asomesa Quran na Kasero. Aba byafayo baba manyi. Omu yasomesa nga Quran na Kasero, alina omuzikiti wa manga awo ku Tula Road. Omulalanga Islam. Olwo semwanje omwogedde. Ne ali Islam kulumba. Abo bamanyi wali wotuli. Baga bavubuka nga balesa amanyi. Naku bbiri tufunye olwokusatu. Basigazaako mmeka ku musanvu. Mwikita bako musanvu. Tubasigazaako nnyo. Tusomesa kulu bidala dhalala. Wakulu dhalala. Fere tuliko. Bendi wakulu dhalala finali. Tuli mchifo chabwe. Nkweza ako kulaga. Chaba misiri bazze wano. Bageno okumenye mizikiti. Nafe tuli mu mizikiti. Bananyini wo. Tuba tutakenda kuendala nya. Basegaze sato. Nsabe ina tulaba. Muganda wange ina ina. Kambo chari chikambo. Ebi gambi ni bitogera. Chweta agofune mu kusoma kuno kutusoma. Olabenge ebi gambo. Solo bisa mu day to day life yo. Ulambubu no wabulicho. Obise mu administration jolimu olwaleero obise mu mpanga lojiwangala mu nebanayiba nabasika nabantu ku abakozi ku mirimu obise mu busiramu olwaleero gwo mukulembeze obusiramu gwo mukulembeze mmaka gwo mukulembeze agala instakadumbu enkula akulana mu maaso ukichi wetaga agatuddenga je twali bine ebiri olwaleero obisingana wonna nga byaliwo kuvadda byaliwo naye abafa amagezi gigaluwa yesonga lwaki tudda yoko ndugama chichi chaliwo wawe tuli Ate kukwai tuwaka lukenda. Sulu kubanga tufunuka nukuona ebisiriko, amabuwa, tuandibati tukosebwa. Ebi ntu tuandibati debi tukosa binji, tubiveko. Allah tas, ya Rabbi. Wano, aba misiri bebaze, batanze kumenya mizikiti. Ngane kabaka, tibamu wade chitiwa che.
Only thing, you know, you are a walampa, now walampa, now walampa, now walampencha. You can do walampa wachi. Kati, Bamania woman. Fuga now, Kuzimbi will be to get neighbor Bamania woman. Bala Gravisan Bombogando, Kuzimbo Musicia Wujia, Lokwang, Jejaro Jari, Tejoloke de Maka, Erikibula, Chaba Islam. Ejaro jajoroke debu kwanjuba. Kuchino kubagata, chokugana wa Islamu, okule nyama etasalidwa umusenji kwe dini yobu Islamu. Nye kwe guluwa kutasalidwa. Kubanga, tuwana veda nga mutesa. Musilamu ena shahada. Atade une chitongo, chukula choli choli choli. Omujukira choli choli. Na abachale babiri, abagandi balabinti bajiraji. Balabiri. Neba nubaganye buganye. Bismillah. Allahu Akbar. Nge chigamba chogira. Naam. Kakati, agamba nti, bayonge na nukana wa Islamu kukiza mutesa, okuwa kulembira nga basala. Uwe, atanzijukiza. Anjukizwa mu Islamu, walu omu kulembezo omu, tuamogedeko, buya janga wa nunga ya tusaza. Mwchea, haba kulembeze wa mulu wachiba waka kusaza. Bakulembeze, lwensonga nti yabomu kulembeze, Amir. Yabomu kulembeze. Ya janga wa nunga ya tusaza, au kasuzi kamba mkadi. Allah msasiri. Uyugogambi ya kaba kulani. Ilewe janga wa nunga ya tusaza. Ilewe yabomu kulembeze mkasera hako. Kaka nono, haba da asaza haba antu ni mutesa. Laba haba saji haba ze, nga ya mkulembeze wabu, bamu gama ntayuba asaza. Bobe ragwe. Wanga wakami ya mkulembeze. Chiragiro. Gubagana imu ya nanyinisi. Watu wakame danti kabaka. Nga ye kabaka uwensi ya nanyinisi. Ato weda. Olide. Baga amba na echi nuchari chimu Jacobu inza wenga kabaka. Echo utaba saza. Yali mbisa yansi mbuganda kukiza danti kabaka. Ye yali nanyinisi. Omfuzo wabu lichintu. Gube muliro. Nga ya nanyini guo. Gabe magana gante. Nga gage. Jibe miti. Bibe bisolo. Domu. Jibe miti. Jije. Jije. Bibe bisolo. Bibye. Nge mpologoma. Tola nji ye mpologoma. Ye mpologoma. Hey. Nanyi ni nsusiko. Libe guru. Jirye. Obabi kabi ya Buganda. Yenabi vye. Kakato ye Guganda tole kusaza bantu. Guganda okumale ero utemudeo kukiriza haba saze. Oye Guganda. Ni yungwa denga choliko chitufu. Ita makuwa marunji. Ni mbili heki maa. Wali mawaitha tulhasana. Hasana. Ojo kina msajja wa Katonda nabiwe Muhammad sallallahu alaihi wasallam tukeneka okatono banzo ganti byaffe ne tubijukira ngando bijambitabo atude akola endagano yawa Hudaibia alhamdulillah ajukola tya omusajja amwanisiwe bamugamba tandi ko kuandika bismillah amugamba tya ya gamba tutanika yawa ni bismillah kandi bobo gamba ba Quraysh afitwazi on tutumani bia Allah tutumani bia Allah tutubunza ya Allah tatugami ebito joshi jeko agamba atya agamba ati chijeko ndo chijeko kulira ndagani lokati wa Muhammad Rasulullah maka wa Allah na bakuraishi be makka kanti Muhammad tumanyinga mtamani wa Abdalla tumanyinga Rasulullah maka wa Allah tumukiriza neda sebo amagamba ngam ne gutoni babu usana nabigwe twali nabbi wa Katonda damu wanga adam tuli kundagani ya Hudaibia omunja tulaba and nedda boba mmanyinga mtawani wa Budala twagala tukata wrong story short bamuga matumanyinga mtawani wa Budala baswa baba muganti nedda nedda omwandi tachiwandika toyi mubaka wa Katonda adamu ata nabbi Muhammad nabbi agamba mubukakamu mubuntulamu mukukume mpisa bilike mawadha maluma waidha tulhasana hada mwati yao gamba gamba abagamba wandika chisi chibona nchi bakozechi chibagambe chonna chiwandika gamba ali ya wandika chiwandika tiri aso bakunzi jako bwa kabaka bwa nabbi ayila nimba kwa Allah ni Allah. Chisi chibagamba kolechi walaka mwalimu tamuzi zali 10 muondagano ye Hudaibia Hudaibia nizo nazali busagwa era butwa gankambwe eliye obusilamu okujjako nga Mungu akusasidi okujjako nga ofanana nga nabbi gwe mvanjukira aye eliye gamba ndi wala kadikana la kumfir rasulillahi uswatul hasana mwafu ne chokulabira ko laba wano nga biri chimuchi munyigiriza laba wano nga biri chimuchi mukakanya na wano kabaka bamukakanya Chiche cha dirira siwe tunatandikira. Tujatandikira insha Allah. Chiche cha dirira nga bamuganye. Bamuganye kula mbere abantu babasaza. Chiche chimu cha dirira nga bamuganye. Mungi omulabi wa Salam TV. Nja kubebaza okulwanga tukomi wano lwa lero. Akumata 10 ampera. Nzikiriza ntumira abantu basatu baba bibi. Nja kutumira ba
abasaze bafe bendira enakasero abantu bange bembira bo mukakajjo ne kisimu haji muyanja oyitavako ngana ngabaja abasu yombo ali Canada oyatuliriza ne bazukuba chikasima naje muri ntinza alhaji Yusufu bandeka samachita muzukuru wa chikasima muzukuru wa machida bali mu jungute assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh kwebaziza mgana wa fiseka nyumiza olebigambo ebirunji nebyo tunyumiriza olwalero ibadde munne nsonga ezomugundo nsonga ezamanyi ddala salini yangu za kubanga omuntu akubulira omuntu okubanga azikize nyinga byaliwo mu Buganda wano ngabye byali kubasajja abantu kulembera togera kubigambo ebyaliwo mu busiramu ngabwa kajja wano kisero okuva kusuna Motesa abono tubaita ko buyisiru kwa kwayo tujje tujje tuguke ku mukadde wa feno cha basinga bwana no kumbogo oyenno gwetugenda okuliza amazalibwa amadage si mazalibwa amadage oluvannyuma lw'oku da okuvambwa ngangu so kuveza nziba mu mwaka gwa 2008 chenda mwetano bagamba nti okuva kwolu twakukuza amadaga no cha basinga mbogo emirundi 10 mwabiri mwabiri okuva kwolu nti 10 mwabiri mwebiri mwenna tubasaba mwenna muje tubewo fenna ewo mulangira mukadde waffe alhaj qasim adoktor qasim nashibinge kakungulu makagwa ne kibuli mwenna muyitibwa masha Allah taala muje bazukuru bambogo muje abawadi muje mwabatategera bigambo yabasajja bajunguti muje mwabataliwo ajisebana nabala mwenna mwenna muje banange mutegere bigambo binji insha Allah taala amen atukusaba amen sasire amen wonyabizibu amen webye tusoma bibenga byebyo ko tubijambita bu amen wamazima gabenga gamazima amen sallallahu ala sayidina muhammad wa ala